Mbe yali yaboobera obulungi bwa Juli bulinga gwe balubo ng'era ku kyaloko basajja bayagala banganze nga ye omutima gwe wattu alina gwe yaguteresa akayita kasajja sajja bo nga bwolaba Suna Benny weyamusisinkananga erinnya nga muyita yasudeha lebise bayogera baye wigiwaga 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 Suna wigiwaga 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 Suna Benny wigiwaga ne maswaku wange. Bamukonjera nkumu ebinyiiza omutima negwetaweta nabagamba muneke gwe nasiima mbe mbe bwaba muyaya kabe bwaba munakyalo kabe bwaba akuba eri disco ngamba gye balagira gasuna talina zabbu yadde ateekamu binyanya byokka eme yange nze nasiramuka kabe alinga akasajjasajja mwenga bwe mugamba oyo gwe nasiima mmala boogera nnyo abantu wano kubukedde tya ama bukedde fama onana nesiwata omugambe mugambe ayi Bunda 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 bunda. Ah, nemasako Nemasako. Bunda. Oh oh. Mwana Eddekende. Ulyayo. Tukisusiza. Eddekende. Kati olaba nabasinga obukulu. Omuntu ayagala okwagala okwaddala ayagala munne bataliimu nabukwakuliza nga kyonna kyabo yatafaayo nebomugamba bifaanana bitera kuma yoyo ayagala ayagala omutima gwe kumutuma kuba ensonga z'elaavu bintu bya mutima kakiddemu kuba ensonga z'elaavu bintu bya mutima nkiddamu ate kuba ensonga z'elaavu bintu bya mutima. Akigumiza. Ayogera aye Wegewaga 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 wegewaga. Abanda Nze mbadde njagala- banange omulowooza omulowooza ku faima oyo faima banange omulowooza omulowooza faima e faima omulowooza ngako mwana faima banange faima banange Suna Be bukedde butya embutikizi bukedde famu 10.5 kwemba wamu ne Suna Benny ne Maswanku naye nga kawedde mangu. Naye Walalala. naye Jamikali kyangu otumidde abakyala bangi nsoose nempulira Juli osoose nambi Juli Faima Juliana. Juli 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 fani we nnyo. Wange. Bamuyita Juli Nampijja. Yimba obuyimba bwange. N'ennyimba zonna asobola oziyimba. Tomusisinkanangako? Ah, ziyimbyemu. Ate fani ekujja oli wala. Ekunjira okumpi. Ah, Jali Kalicha. Wankyati. Muzeeyi waffe ali atya? Mwami Kabuye Ssemboga. Eri tabbu. Oli tabbu yennyini. Muganda wange baganda bange Eh? omusajja oyo akuba naye ali fiiti. Nnyo. Akabaddemu n'obugambo ekibigabiga nga kimuluma nga omanya ebintu ekikadde naye nga ali fine alina akayimba kapya ne Ne Nantongo. Nantongo. Kayitirivu. Yeah, it's a big project. Nze Tukambireyo manager tukambireyo ka akayimba ka muzeeyi kamu konna koyinza ogeredamu ebigambo nga bibiri bisatu konna. Ha. Gwe rasito yako. Mumuyisaani. Uriya wayita taata we. Rasta. Agamba mu Rasta akuba. Gwe oyo kyali mubi naye kamukangemu Eh, nange. Kyali oyo mukangemu mu bubi bwe. Waliwo akayimba olina traka Ha. olina traka ya radio ya Magic mweyakubamu nkintu. Ha. Kati akayimba kebayita Onyambanga, nakazeemu olwo oluyimba. Bagiyita Magic. Yadi bwe yayimba Nambi nga waliwo instrument gye bakola gye bayimbamu oluyimba lwa basi muganda wozi kintu kitambulanga ekisenge ja kirabe, etwaka eyo bwetyo. Kirabe. Okitegedde? Togirina oba? Tegedde, naye kandayo wano. Okitegedde? Kitambulanga ekitenge ja kirabe, Kirabe. kitambulanga ekidadada kirabe. Kirungi kyakolanga. Kati etwaka eyo girabayo. Kirungi Ngenda kyakolanga. gikubiramu kabuye oba teriiwo tusabule. Eriwo, sooka tusabule, tusabule gundi, sooka. Oba batekeyo ekinyanyi. Ha, yakiganyeganye. Eh, akitidde. Jamikali kyakuba obudde Kati bugenda. kuba kali akayimba ka radio konna konna kanambi twaka eyo zigenda gigenda amakwate, bajja gifuna bulungi. Kyenjagala okukolera kabuye oyo. Taata last. Last time okutta ennyindo. Eh, Naye obwedda nina akantu kesaagala kuleka. Olweggulo twabadde ku listeners party ya Eddy Kenzo. Abayimbi babadde bangi, naye omanyi ex wo okujja, ba ex bo babiri, eh? Ng'olina ne current. Ah, nze nyina kyengenda okukola suno nkyayogerako. Nebuuza x era ngenda kuddayo eri mu second wasoma math nga batugamba find the value of x. Mu mathematics. Owai. Kali akayimba kakufunisa. Tukaleke Eh, tukubeko. kale. Obudde bugenze. Kale. Kayimba. Kayimba kyekoyagala. Kano akapya. Akayimba kano bananga mpuliriza, neyanza nnyo kubanga mumpadde omukisa nemumpulizako. Nebaza nnyo abantu nga Suuna n'ekiti kye nga ye omuntu. Ekiti. Before Bukedde ne Bukedde nenyigaddako ne baganda bange Maswanku. Eh, amina. Basebwato okuwa omukisa abaana. Waliwo bajjamikali kyabasinga jamikali kyabangi eyo, lwakuba omusana tegunakawe bali, naye nga ate muba nga mumusana mugenda kwakawe bali. Nze nzikiriza nti waliwo nasinga jamikali kyeyo, lwakuba omusana tegunayakaki waali, naye kyemukola kirungi nnyo kyawa Katonda. Amina. Oba okitegedde, Uganda ogiddizawo abayimbi abalina okukola ki nekirala nga omuntu agaba nga tasuubira kumuddiza. Omuntu okuleeta omwana n'omukyaza nekitone kye oba abanga gwowadde nga tasuubira kukola ki kuddiza. So Mukama akibabalire n'abawuliriza akayimba kano. Emyaka mingi nga music atambula abumbujja mu Uganda. Content waffe neebula identity ya Uganda wa music wa Uganda, nti ono music wa Uganda nga olaba Abakongo balina lingala, Nigeria balina owaabwe, aba TZ balina owaabwe tarabo. Uganda yesinga okuba talented mu Africa, naye terina identity yaluyimba nti oyo music Wabanauganda. Bagamba nti bali balina lingala. Aha, kubanga okuva kwa mwami Eri Wamala, mwami Kabuyenga, Mwami Maddox, bajja nga bazimba ekintu ekyo ekigenda okulwawo. Kati kuna tunudde tunudde munda, wabula ajja naŋŋamba, "Gwe guy, you are a children of music." Nja bagamba nti mwami Kafeero oyo naye mujja gamba ngenjirimu obweza, yaŋŋamba biki biki, naye tokoze kimala olw'abaana b'endongo. Nze omu ku baana b'abayimbi abasobodde Mukama okubawa ekisa ne bamanyika nga nditanga kyalo. So ncollectinze abaana b'abayimbi, children of music, kwekola akayimba ako nga mpita music oli owedda. Abaana b'abayimbi oba oyimbye nabo? As in nti abaana abazaaliddwa music. Kati nga gwe nti music omulungi yakoze children of music n'abayimbi abalala okuyimba ku music owaffe wa Uganda. Ogenda kukola kibiina? Sikitegedde. Jamika kyatukube kati. That ye music oyo. Akadde kagenze, akadde kagenze. City jump on this one again. It's a time again. Yeah. Blessing. Nange nange omulungi eyabula ali muzuula ndimuweere kirabo makula muwanvu si muwanvu wa kitema amanya gewuli. Nambwayo. Yagenda kulaba ku bakadde nansuubiza enzingu bbiri we ziyitateradde. Kati eddimansi ziizina eziwedde 9 munda mpulira omutima tegunteredde kabirako ekyaddondo kalimu engo tobanga wasiŋŋaano mwana gwengo negukutagulugu mwana gwengo buyisiwo mu nsega ebika kantinetininyine nga mpita waba gyali ampulira itabawuli bakuyita. Oh, eyate oba maama kalo kakabi uli kubira kuli bwoba eyali akutte ku nsenene uli owanga gyoli uli. Yeah, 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 yeah. Oh. Nankuluuse bankaluwa sanduuku ka posita teyakampa simanyi ebbaluwa nti obe nemutuuka yawontu okuwa kwempisa ensibye ebituttwa tuludde mugga nga tutyo tukuba onoobisanga amanya ebisinde ebyebyo tebeyannamunye njiruse nayo njireseewo nze ntya kabirako ekyaddondo kalimu engo tewanga wasiŋŋaana omwana gwengo agula okumwana gwengo oli kubira Oh la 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 la, oh la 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 la, oli. Ah. Nkawuleza owekitiibwa Kabushenga egyo emyaka Suna Ben ne mwami Kabanda wali ludda wa mwami Abadi Yawe Kabanda. Siraje Hassan magambo okyaliyo mujjukira Ssabwato owulira etatalo byayi senga wamugambako yayogerawo ki wamugamba siina ssente yaddamu ki taba yakugaana okuddira nze nakuwabalira oh, aliba nzise newaliba kutanjira oh. Newaliba kutanjira salamagezi obule ojene wange nange bwenzija nkunoonya fuye n'oluwa ebirenge bwolira mbifuuwa ninze gwe wuli sudde n'obukula mu masangazi simbye n'ebitooke gwentimbye omuli obumyufu mbusudde simbye n'ebitooke ebirako embaga igwemugwa ojatutyano kano gonna amasimu ogala abantu bagakwogera naawe naye akadde kagweddewo akadde kagenze manya kimu nti oli kirooto kya ntiisa. Abantu